Ebyo nga bikyaliwe bityo government yegwanga Uganda yeganye byokubuza wo retired kano Dr. Smith Warren Kizza Besigye Kifefe atakubikako kya mulubaale kakano. Besigye ono yalabikako mu ggwanga erya Kenya mu ggandaalo lya sabiiti gye tukubye amabega, wabula n'okuva olutaddangamu kulabwako ekiteeberezebwa okuba nti yabuzibwawo obuzibwa kubanga n'ennamba ze z'amasimu zonna ezimanyiddwa teziriiko. Abamu ku booluganda lwe bategeezezza nti kaakano Besigye mu kiseera kino bagezaako okumufefetta, naye ab'obuyinza buli omu amutegeeza nga bw'atamanyiko gy'ali mu ggwanga erya Kenya. Ekintu ekyongerera ddala okwongera okumweraliikiriza okubeeraliikiriza kubanga omuntu waabwe tamanyiddwako mayitire. Waliwo amawulire agatambuziddwa olunaku lw'eggulo nga gategeeza nga bwe waliwo abamu abaalabako Besigye mu ggandaalo lya sabiiti gye tukubye amabega ng'ali ku kifo ekimu ekisulwamu mu bitundu eby'e Kenya, naye okutuuka mu kifo kino bagenze okutuukawo ng'ebintu bye weebiri nti naye ng'ate yennyini byotaliiwo. Kaakano gavumenti y'eggwanga Uganda ng'eyita mu minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomunsi etegeezezza nti omuntu ono tebamanyiko mayitire ge, naye baakukola okunoonyereza okusobola okuzuula ekyenkomeredde. Where we are moving with the president on his upcoming tours, I just received this information also this morning, and I am trying to cross-check. And that's why I'm saying I don't want to say yes, he's in detention, or no, he's not in detention. And I'm saying, give me time. I'm not in Kampala. I cross-check with our different departments in the government. And in the case there is any useful information to share with the public. Ebyo ngubitadde ku mabbali minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyobulimi obulunzi n'obuvuyo Frank Kajiji Tumwebaze alagidde obukiiko bwonna obw'ebyokwerinda mu disitulikiti ez'enjawulo okwetooloola Uganda awamu n'ababaka ba gavumenti okukwata ebimotoka bya tulakita ebikozesebwa ebyaweebwayo mu bitundu ebyo nga naye tebikozesebwa era nga n'abamu ku balimi byali byabaweebwa kwekulaakulanya. Ekiragiro kino kijjidde mu kiseera ng'alipoota z'ebifo ebyobulimi ez'enjawulo zeeyongeredde eddala okulaga nti abantu abasingira ddala obungi abaweebwa ebimotoka bino okwongera okubayambako mu nzirukanya y'emirimu egy'enjawulo naddala obulimi, bangi ku b'ensonga eno baagitwala nga yaakubalaata era tebafuddeyo kukozesa bimotoka bino, abamu ku bo babikozesa byabwe bibaagala. Bw'abadde ayogerako n'abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu mu disitulikiti enkaaga mu mwenda ezaalondeddwa okussamu nkola enteekateeka ya Climate Smart Agriculture Transformation Project, Tumwebaza agambye nti ebimotoka bino bigenda kukwatibwa bizibweyo mu gavumenti, olwo gavumenti esobole okubisalira amagezi amalala oboolyawo n'okubiwa abantu abalala ababirinako obwetaavu. Asabye abakulembeze ba disitulikiti ez'enjawulo omuli n'abakulira ebyokubala ebitabo awamu n'abakulira enkulaakulana mu disitulikiti ez'enjawulo okukulembeza ebibiina bino bye balinawo ebyamaanyi naddala mu nteekateeka ez'engeri ng'eno ez'okugezaako okukuuma obutonde bw'ensi n'okulwanirira enkyukakyuka mu mbeera y'obudde, olwo nno bakakase nti bannayuganda basobola okuganyulwamu kubanga be balina omusingi ogw'essimba. Nafuna reports ezigamba tractor ezimu bali eyo bazikozesa business, tractor ezimu abazisaba tibazikozesa ziri park, ezimu bazononye. So botiba tuba tractor tubagamba tubawadde tractor ya kukozesa CEO ya government, bwe tuzuula ogikozesa obubi kujja kujijayo. Tokati ndagide ngenda nokuteeka okulagira kwange mu buwandiike RDCs DPCs, tractor yonetakozesibwa bulungi, guidelines zitwabawa bagikwate bagiteeke ku polisi batugulire tugere tugichime.